niya anyamba yambako muliwe muwulira kasirikiriro nsaba mube bagumikiriza. Yes, sir. Tugende maaso. Nkomye ti mu Luganda ekigambo okusaba bw'okiwulira osooka kulowooza ku Katonda nannyini byonna ebiri mu nsi ne mu ggulu. Okusaba ojja kunsonyiwako. Okusaba okusooka okwa buli lunaku kugenda gy'ali. Olowoozezza ebiri mu nsi ne mu ggulu Mukama Katonda. Ebirowoozo byaffe gye bitutwala. Okusaba okusooka okwa buli lunaku kugenda gy'ali Mukama Katonda. Olw'ebyetaago by'emibiri n'omwoyo gw'omuntu byaba nabyo. Tubigendeko nabyo tubitegeere. Nsaba Katonda mpe emikisa mbeere nga mutegeera okukusaba osaba eri Mukama Katonda. Nsaba Katonda ampe emikisa gy'ebugagga mbeere bulungi mu nsi mwe yantondera. Okukusaba n'ebirala bingi nnyo by'oyinza okusaba Mukama Katonda. Saagala mwerabira omulama gwaffe amakulu ge tuliko. Makulu kyagali mu kusaba ebyaffe ebibyo Buganda gwe mulama gwe tuliko. Naye tukyalambulula ekigambo okusaba amakulu gaakyo abantu babe nga tusobola okutegeera biki bye tusaba, biki ebyetaagisa okusaba, ani gwe tusaba. Abedda basabanga babalubaale. N'okusaba kwabanga kwa luusi na luusi. Olw'ebyo omuntu byabeera yeetaaze mu bulamu bw'ensi Mukama Katonda mwe yamutondera. Okusaba okulala okujja mu birowoozo kwe kusaba kw'omuzadde. Kubanga yaba amala ebyetaago by'omuto. Okwo nakusaba mukuwulira tukulambulula ojja tubuulira wawe tujja. Mukusaba ensi Buganda. Okusaba kuno kugenda mu maaso. Kubanga kuba kukakatako olw'omuntu omuto oyo gw'olinako obuvunaanyizibwa. Omuntu bw'akula n'alyoka atandika mpola mpola nga yeerabirira. Okusaba omuzadde kukendeera. Oluusi n'embeera eno ekyuka. Olw'omukwano ogwo n'oluganda oluba wakati awo mu kusaba kye nabagambye nti kirimu emikisa Mukama gye yatukakatako okubeera nti tukigoberera nga kizimba omukwano gw'omuntu ku muntu oyo. Tutunulewo nawaawo tukirabe. Tugambye nti oluusi embeera eyo ekyuka ate omuzadde n'abeera nga yasaba omwana. Nga omwana ate yafuuse omuzadde
ate nga taata emyaka egy'obugadde okubeera nga teyeesobola n'abeera nga yafuusa omwana. Waliwo ekisa ky'amaanyi nnyaabo n'okwagala nga taatawo oba maama w'omuwa tewekkaanya. Obulumi ne bukuluma n'ogamba nti taata yalidde ki oba leero oba maama yalidde ki. Ate nno bw'obeera nga gwe wabuvunaanyizibwa mu famire mu booluganda ne baba nga bakutunuulidde ate ng'obawa ng'oyagala ng'olina essanyu, gundi teyazeeyo kusoma kiki leka nja kuweereza ssente